murenge kwa wamuleka ato abata batana yaula wadde sijigana tulika mwa siru enda mawogo shulira na yusige iyo kuotunulira mulikali awe yenyumiriza abaleke mailo ni mailo agayumba wa mune famza agate abana babo bebavuga ebi bigali eyo busikana ngera we nimba wakwe kikyokola mukunya bibyoti wevera ndaba ne buliko ebingi buno buti bibweyagasa abakungu bazibengambye munange bebabyemisa befuula babukuŋŋaanya luno lunaku luziikwa bulira bwe babwesooka tikitalo nnyo kubaaba ninettaka yalyegulira limujje mu nsi n'agenda era nze ne balindekera munaaligula ne ndiwona ne ngule mawogole wagazi yempala nate zinnayala guno okusengwa yeganga banamayirizo gaweza gwawulira kwennyumiza kyekiddako gyotonnalaba olumala okwabya olumbe buli omwatonda wagabanye gwate abakulu baagambye ebyo ebyavaako olumbe kitaabwe n'azika ewisolowooza byendojja ebibaawo kwomala okufa n'otunuulira amabujjeko ge balibbako ebikutuuyanya zaabanga embabuulira lwatu nti bwe ndifa ebyammwe biriba bikomye sisuubirayo omuzira kisaako enkakasale basensa njogedde eggumba lyoluma ng'ondabako omunnanga erijja okukumala bino ebirala byenkuŋŋaanya kulibeera mukusanyo okubifuna mpozi mukama ng'ayambyeko bannange ne mmala okubakuza kale nno bwe mpanga ne mu nziika ebyammwe biriba bikomye nze ndibakitamu afudde nga munywera tebangayo kujulira mwekumanga mu nsonda awo ennaku eriba efungize bamekete olukuttaka kuzaala bwe luba mufunanga ekimi wali ne mwesiba mungende mugume kuba ennaku eri be batandise tondo butonde eryotuzi ganaganywebwa g'olaba galiikulangiza eŋŋumba gye ziyegese ku lukuusi mbakakasa mubeemu okumanya njogedde bitono biti bibeerere ddala mu mitima gw'omwajjukiza munneewe abakungu bazibe ekyawa buli omu asigala akweka ebintu ebikalu n'ensimbi ekyemulidde n'ekiraba kyekindeeta amasanyu mujja okwayo yakululi bwe muliba mu nziise naawe awulira byenjogera ne kuba bo tiweesunga obubbi bwayaze keva wano kugisala ŋŋende njiryeko n'obwana bwange obutokala obutannayawula kuba nsesobera oba kye kyetutuuyanya kwogera ebitayambe bwebeerayo abananjagala munnoonya gye bakwesiira mpabula balinziika teriyo bintu byenkwese mpakirira ddala olubuto eya bintu majjeye kyange myeze basudde w'abangi abakungu bazibwe ŋŋamba ŋenze basudde w'abangi abakungu bazibwe ŋŋamba nga muli babi